نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد أتند لزمو اجتوى الله جل جلاله ثم يبسى وليبين لليبين ياتوى أتوقى بنا الله تبارك وتعالى تلموكم وادرا نجيوم باك النني ممن مجرنا جوكولا جيكولهم وادرا الله ulikonda bolina yakakuwa Allah tabaraka taala yagamba wama bikum ni'matin famin Allah byonna chinene kitono byonna Allah yabituwa jalla jalala chokola tuina kumwebasa n'okumutendereza obulamu bwaffe bonna yatugabirira kyatawa balala kyawa bokka bayagala okugabirira arrasku amanyi bagambulimu emiteeka ebiri waliwo rasukun amu kugabirira okuna ba allah kuba abantu bonna bonna abamufuma abakolaki bonna bawa yagamba allah wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha buli kyonna kiribuzi allah yabigabirira byonna abamufuma abamusinza erisiki yemuna yoba olesiki eyobulungamu eya tawhid yo allah ajawabuka bayagala bwakikuwa allah bakwagadde mwebase naawe otekwa makubo gonna agalongoosa risiki eno allah gyeyakuwa yokukkiriza erisiki allah gyewakuwayagadde era bali ekituteekamu nga kyateeka emirundi 17 teeka okukisaba allah emirundi 17 allah gwaba asaasidde gisukkamu bwajjumumina nasala essala kuba 17 ziranga eziteeka olunaku kuva ku ssomi nakabiri nakanyaku dhuhuri akanyaku asri akasatu magharibi nyaisha eranga netusaakiriranga 17 nga teeka okusoma alfatiha erimu ehdina sirat almustaqim wasaba allah okuteeka okukuba ebirungi eya tawhid eryenkola yomubaka gyeyatulekako alaihi salatu wassalam allah gwaba asaasidde olunaku eminuti giyingi wala bal otuuka n'ogibala mu bulamu bwo nga togimanyi gyosaba allah okuteekamu abo kati olina kulongoosa n'osaba ngu oli w'amazima si kubiteekawo tesi ku lulimi alfatiha nekuyitako muli lunaku ng'ogisoma naye nga mu bulamu bwo terimu ihdina sirata almustaqim ekkubo nabbi lye yaliko nga gwe okutta eddala obulungamu bwa nabbi obutadde olwoba mulimba era sheikh muhammad bunu abdul wahab kitabu kyetugendamu ekirungi kitabu ki naye alina ekitabeera kyeyawandiika kitono nnyo mwana wattu lupapula nga lumu ng'alagaemu ku birungi bya suratu alfatiha naye ekimu ku byo ekijjaawo n'agamba eyanukula buli muntu yenna azuula mu ddiini essuula eyo kubanga ekkubo nabbi lye yaliko yeyo allah lyayagala jalla jalaluhu
Abebitiibwa abalungi, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayran. Maaso gaffe tulina ekitabo kya bbeeyi kinene, ky'omu ku bamanyi abanene abamanyiddwa eri abantu bonna bonna abaagala tawhid, gwe bayita Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Wa in raghima al-unuf, naam, kitufu gye bali abatamwagala abamujeja. Olona akabinja kennawulidde mabegaka awo twakakonyeko abajerega obusiraamu ne bagamba awo bawahabiya bagoberezi baani wahakadha, ne bavuma imaamu ono nga bagamba nti abo abawoza sunna tawhid tebaagala nabbi. Imaamu ono mbutuufu, nga yali ayagala nnyo nabbi bw'osoma ku bitabo bye. Nga bwe kiri ku bantu bonna abali ku sunna baagala nnyo nabbi, naye bo ekyenkizo kye balina ekibawola ku bibinja ebirala tetebamujja ku ddaala lye, wabbeeyi naye tebamujja ku ddaala lye kumusinza, kumujja ku ddaala lya buddu bamuleka ku ddaala lye nga Allah bwe yamuteekako. Mu bifo ebinene Allah ng'amuyita muddu. Naye wallahi ebibinja bino binakuwaza gy'ebiri. Bw'oyogera ku Sheikh Engono Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah nga bitamwa abo bawahabi buli kimu tawhidi tawhid, ne batuuka omuvuma mbu tayagala nabbi, tayagala baana bannabbi, babatu bwe bamwogerako. Ne wallahi olunaku gyeruli tugenda oyimirira mu maaso ga Allah, onaayimirira otya mu maaso ga imaamu oyo eyamala obulamu bwe bwonna nga bw'ogenda okulaba obumu ku bwe tugenda kukona okukatono nnyo, obulamu bwe bwonna yabumala mu kuweereza tawhidi, n'atunga ebitabo bingi, n'atulugunyizibwa ng'anyweza bantu ku tawhidi na sunna. Tofumiitirizaamu oliyimirira otya mu maaso ga Allah kunaku lw'enkomerero, nga imaamu y'ono Muhammad ibn Abdul Wahhab ng'oli mu maaso awo onaabyogera ebyo by'omwogerako mbu tayagala nabbi, avuma nabbi, tayagala bantu ba nnyumba ya nabbi, nga yatuuma abaana be bonna, abaana be amannya yagatuuma bannyumba ya nabbi, amannya ge g'abaana be be yatuuma okuggyako erinnya limu omwana we gwe bayita Abdul Aziz, naye n'omuwala Allah gwe yamuwa yamutuuma Fatima, muwala wa nabbi. Sheikh ono Muhammad ibn Abdul Wahhab, abebitiibwa ekitabo kino kye tugenda mu bakiyita Al-Qawa'idu Al-Arba', emisingi ena giri ku tawhid. Sheikh Jiyagaziya emu ku nkizo y'ebitabo bya Sheikh nokambi kona okuba sijja bigaziya maasaawo, tebitabo bye biba bifunze bitabo bye bisinga byonna, kubeera emisomo gino tegijja wanvuwa nnyo biidhinillah. Tujja gifuna emisomo nga mukaaga oba etaano biidhinihi tabaraka wa ta'ala, bwe kitatuuke mu musanvu. Ebitabo bye biba bifunda n'olulimi olulungi, naye buli kigambo kyaleeta n'obujulizi bwakyo, enkola yaba ahli sunna wal jamaa, si ya ndowooza z'abantu gundi ne gundi la. Maaso gaffe tulina ekitabo kya Allah ne sunna z'ombaka, ebitabo byonna mwe ziri tubirina. Bwatyo waakola imaamu ono akuggirayo aya nakugirayo hadithi. Bwatyo omukkiriza bw'alina okubeera n'eddiini ye akola ekitali ekyo n'agenda seeka gundi, ate bwe twali eyo eddiini ebeemwonooneseeko eddiini kuleeta aya na hadithi. Ne basahaba baali batya radiyallahu anhu. Ati ekitabo kino emisingi ena minene, nenga tunagitandika katone nnyo tukonye ku imaamu ono. Amannya ge zize mukonako mu misomo egy'enjawulo sijja mugaziya nnyo. Bamuyita Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi rahimahullah. Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman yazalibwa mu kibuga kye bayita Al-Uyayna, byonna biri kati mu Saudi Arabia, ebiseera bye bayita bannagigatta.
Saudi Arabia n'embera ziyitamu okutuuka okugigatta n'ebawamu n'ebibuga byali byesuliridde era nga biyina abakulembeze baabyo. Kati ekibuga kibaali bayita Uyaina kyakibuga kyonotono naye nga kiri mu kifo kye bayita Najd. Naye kati byonna we twogere Najd byonna Saudi Arabia okutwalise wamu. Naye nga mu kibuga ekyo Uyaina kye yavaamu nga kiri wansi w'ekibuga ekinene kye bayita Najd. Imamu ono yazaalibwa Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Yasalibwa mwaka gwali gwa 10 mu 10 mu 15 10 mu 10 mu 15 mukibuga ekyo rahimahullah kuva kusenka kombaka wetu bala tubala hijriya kuva kusenka kombaka alayhi salatu wassalam ngazze e Madina. Atimamu ono bisera we yazalibwa naye embeera yali etabuse nnyo tauhidi nga tayogerwako abamu bamwogerako mu mbeera ya nsonyi kimukwasa ensonyi okusomesa ku tauhidi nga kabuli zisituddwa bingi bye yasangawo era emu ku nkizo y'ebitabo bye nti yakoolanga ku bintu ebiri wakati mu bantu nga bwogenda olaba emisingi gineena bye bintu ebigwa mu bantu abatoola shahada abambala enkoofiira amakanzu naye nga ba muliro ogenda biraba biizinillah maasaawo misingi gineeno girabe akoona ku bintu ebiri mu bulamu bwaffe omana byononera ddala tauhid yemu ku nkizo imaamu ono gy'alina. Wallahi yali ayagala nnyo abantu n'okubagaliza ebirungi kibi okubanga ebibinja bingi tebimwagala naye nga kiki bamulanga kusomesa tauhid somesa sunna talina nti bamulanga alina kye bakola kinene alina kye yakola wahakadha la alinga bali Allah be yayogerako nti wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid kye babalanga ne babasuula mu muliro ne babookya kukkiriza Allah ne sheikh ono okumuvuma okumukkakkanya kiki bamulanga bw'otunula mu bitabo bye kusomesa tauhid eyatuleeta ku nsi eno na kutuzza ku nkola ya mbaka alayhi salatu wassalam. Sheikh ono yakulira mu mbeera ya ilmu kubanga taata we Abdul Wahhab yali musajja mumanyi era mu kibuga kino ekya Uyaina yali mulamuzi ensonga zonna ezaagwangawo yajjanga n'abalamula. Taata wa sheikh gwe bayita Abdul Wahhab yali naye musajja mumanyi era famire gye yakuliramu yali nnungi bal ne jajjawe gwe bayita Sulaiman ye Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman. Sulaiman yali musajja mumanyi mu Najd yonna watugambe waliwo kibuga ekya Uyaina naye mu Najd yonna ate jajjawe ono Sulaiman yali musajja mumanyi nnyo enkula nebanga nnungi famire yali nnungi mwe yakulira ekyo nno kikulu. Lero Allah atugeseza nti oluusi omwana okutuuka eno waggulu n'alema eddiini n'agikyawa famire mwakulira ebeeraawo nga ebyeddiini si byeriko. Lero osanga ebiri mu maka tivi zatujjira abaana bakula balaba bulokole pasita ebyo bigezo binene byetulina okutunuulira ebiseera byetulimu olwaleero abaana enkula wansi wano. Sheikh Muhammad environment eno gye yakuliramu yalimu eddiini yasobola okukwata Qur'ani nga tannaweza na myaka 10 yali tannaweza myaka 10 Qur'ani ng'agirina. Lero obwana obuba buto buti nga bulina obuzina style ez'enjawulo ze bubeeramu obuyimba obw'enjawulo akaana okala kubikayimba naye kakatambula butambulo abaana baalivudde wansi nga bamanyi ki Qur'ani bamanye eddiini okwagala basahaba eddiini naye abaana baffe bakula tivi ze bakulirako bi Nigeria ebijjuddemu obulogo omwana n'akulanga naye alaba abaloga bwe bawangula wallahu lmustaan. Kati bano basheikhe bakulira mu mbeera gye yakuliramu ng'eddiini weeri era n'asobola okukwata Qur'ani nga tannaweza na myaka 10 rahimahullah. Eita mu mbeera nnyingi tetujja zigaziya nnyo naye bw'atuuka nga bambi Allah amusaasidde atandise okuvubuka yalabanga embeera mbi
era kyava jjumbira omulyango guno gw'okusomesa tawhid. Obulamu bwe bwonna yabumalira mu kusomesa tawhid. Yawangala emyaka 9 mugumu, kubanga yafa mwaka gwali gwa 10 mu 2007. Tugambe yazaalibwa 10 mu 10 mu 15 naafa 10 mu 2 mu mukaga. Afwan, yafa 10 mu 2 mu mukaga. Nabanga yawangala emyaka 9 mugumu jonna yajimala mu kuweereza dini ya Allah, kusomesa tawhid okutuusa we yafiira. Era alina ebitabo bingi bye yaleka. Yaleka thalathatul usul, ekyo kimanyiddwa kinene, ebikolo ebisatu buli musiraamu by'alina okumanya. Beibuuzo bye tubuuzibwa nga wakateekebwa mu kaburi, ebiwandiikira ekitabo ekyo. Man rabbuka wama diinuka wama nabiyuka, n'abiwandiikira ekitabo ekyo kibayita thalathatul usul. Yawandika kitabu tawhid, ekyo mu butuufu buli musiraamu yenna yalisanya okutula wansi n'asoma ekitabo ekyo, kuba yaleetanga ebintu ebiri mu bantu bye bakolanga byonoona eddiini yaabwe. Ekyo kitabo kikulu nnyo nnyo, era abamanyi baffe bonna aba umma batukubiriza okutula wansi tusome ekitabo ekyo, kitabu at-tawhid. Naakulaga tawhid mu butuufu bwa tawhid, naatuwandiikira ekitabo kashfu ashubuhati, anti buli bw'oba olina ekyebbeeyo genda mu maaso ga Allah, waliwo abakulemesa shaitaani n'abagoberezi baayo bakusuliraho ebintu ebikujja ku mulamwa. Shubuha kikati gw'okubeera ku tawhidi yekka, onaakola ki, onaalya ki, ebyo byonna byonna yetutungira ekitabo ekyo obitujjirawo shubuhati ezo tutereze tawhidi. Ekyo kikye yatungira masairul jahiliya, ensonga ezaaliwo mu jahiliya okusobola ozeesamba, kuba bw'ozitegera nti jahiliya yenembi nabbi giyagaana n'obyesamba, kitabu kinene nakyo ekitutungira. N'atunga alkabair, mazambi amanene, olwo sheikhe yamusooka imamu Dhahabi naye alina ekitabu kyebayita alkabair, byonna amannya ge gamu n'ekino kya sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, kiri kya alimamu Dhahabi alhafiz, nakyo kirungi. Era ng'atandika na shiriki s'amazambi, asinga amazambi gonna. Naatunga ekitabo wajibuna nahwa ma amarana Allah, ebyetteeka bye tulina okukola kwebyo Allah bye yatulagira. Allah bw'akulagira tawhid kyatteeka kyo olina okukola, ekitabo kirungi. Allah walibakkiriza nakyo kikimu ku byenjagala tukooneko. Ekyetteeka Allah bw'agamba nti musinze, kiki olina okukola? Ebintu musanvu bye yalaga mu kitabo kye. Allah buli bw'alagira nti musinze, oyina ebintu musanvu by'olina okukola, yabiraga mu kitabo ekyo kirungi. Natuwandika ekitabo ekiri mu maaso gaffe olwaleero, alqawaidul arba, emisingi ena eddiini y'okugizimbira, kubanga omusingi tugumanyi. Singa omusingi gufa ne waggulu oba olimbye, oba olimbye, olina kusooka kugutereeza. Bwe gutereera bulungi omusingi nagwo oguzimba, oyongereko emyaliiro. Neba kusanga ozimba kalina emyaliiro bwejji, ogira ogenda ku musingi buli omu akwewuunya. Kati yenna azimba eddiini nga gina emisingi mifu, eddiini ye yeewuunyisa. Bingi ebikwata ku sheikh ono Muhammad ibn Abdul Wahab, era ebitabo bye yawandiika bingi, n'omwana wattu byonna binyweza nzikiriza kuzza bantu ku tawhid. Teyalwanirira kitiibwa kye, era Allah yamusitula eri abantu abaagala tawhid, nga bw'olaba Rasulullah Allah bwe yamusitula eri abantu abamanyi tawhid. Kubanga agenda okujja mu Makka nga buli w'oyita bagamba tulinamu omusajja muno Makka omulalu, buli w'oyita Makka mulimu omusajja omulalu, yaani Muhammad, naye nga gwe bagamba yasinga abantu bonna. Allah yamusaasira kati buli w'oyita mu Makka bagamba Muhammadun Rasulullah, adhan Makka kyatandika buli w'oyita nga bagamba waliwo omusajja omulalu eyazuuse mu Makka, bamuyita Muhammad nga gwe boogerako ya Rasulullah, naye yanyweza daawa eyo. Na buli yenna anyweza daawa ya tawhid, Allah muwa obuwanguzi, totya. Naam, oyinza okusibwa, oyinza okukola ki, byonna by'oyitamu neemanya oli wakuwangula. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yafa omwaka gwali gwa 728, yafiira mu kkomera, naye ani atamumanyi?
bal amanyi bagamba buli yenna eyaddamu okujja oluvannyuma lwa Sheikh al-Islam mwana buli muntu yenna eyajja oluvannyuma lwa Sheikh al-Islam yetaaga irimu ya Sheikh al-Islam fenna buli eyajja oluvannyuma irimu yagyetaaga naye nga yafiira mu kkomera nga bamutulugunya naleka ilmu emukuyo bambi nebula naye gye tulina ilmu nene y'amaanyi lwaki da'wa yali ya tawhid na Qur'ani saba takiriza tawhid n'okubavumirira ne bamuteekeeyo mu kkomera gye yafiira n'omuyizi we yali Sheikh munene Ibn al-Qayyim ani atamumanyi bwe bati amanyi bwe bazze banyweza tawhid naffe wallahi we tuba twagala okuwangula tawhid yenna anamutya anamuta n'olabanga bikukkakkanya wallahi babikwononekedde ya dunia gye tulimu ya Uganda gye tulimu kati okona ku tawhid olinalabanga bigenda kwawula abantu wallahi ne oba kika kikuvaako oba mbeera ki tota tawhid ze nina abampita olwa yampita nangati wabiseeka ngalinga kulukusa n'amaziga muga amaziga ago ga bulimba te eddiini kalamantu singa wasomesa kubirala ni tawhid buli kaseera tawhid aba ne mbajja ku nnyimbe nga bambeya mbu ayagala nakkulukusa maziga ago ga bulimba wallahi edaawa ebanfu bw'osomesa ku muliraano omuntu ali mulumbe alina shiriki bw'omubuulirira nnyo oyagala okumugatta okugatta kwa bulimba okugatta abantu kulina okuba ku tawhidi sheikh yatandika ne basmala bisimillahi rrahmani arrahim eyenkola entuufu era ne nabbi bwe yalinga awandiika ebigambo byonna nga yina gy'abaasindikira yatandikanga na basimala bali ne bw'oba owandiikira mu kafiri era mu hadithi eri mu Bukhari Ibn Abbas ezimu ku hadithi ezisooka lya ddala mu kitabo kya Imamu al-Bukhari nabbi bwe yawandiikira Hirakli eri mukulembeze w'e Roma n'amugamba min Muhammad Rasulillah ila Hirakli azimi rum bismillah yatandika na bismillah basmala bismillahi rrahmani rrahim namuwandiikira ne oba owandiikira mu kafiri tekikuswaza iye naye anaakiraba atya giteekeko era nga bw'olaba oba otola salaamu tekikuswaza n'olengera abakafiri kkumi nga wakati eri waliyo omusiraamu mutolere salaamu tebikuswaza banaakiraba atya la ddiini yo gyenyumirizaamu ne bw'oba oyambala ennyambala gy'oyambala engoye ezo ziri otambula bulungi nga tolina na kuswala abaseka ne baseka alaba ogundi gye baziteeka engoye gwe tebikwatako oli ku ddiini yo kati naye enkola nayo nnungi okuwandiika kwonna ku bino owandiika otandika na basimala mu kwogera ekituufu kutandika na kutendereza n'oga nti inna alhamdulillah naam waliwo abasomesa bangi batera okutandika ne audhu billahi mina shaitaani rajim bisimillahi rrahmaani rrahim naam tetuyinza kuvumirira nnyo naye tugaba ekisinga ffe naate nga kye tulina okunoonya kwe kutandika n'oga nti inna alhamdulillah oba alhamdulillah olabanga enkola ya nabbi bwe yalinga agenda okusomesa teyatandikanga na isti'aadha oba na basimala hadithi ya dhimad etumalira ku nkola eyo eri mu musilimu nabbi baali bamuyita omulalu buli wamu dhimad yali musajja musomerezi wa shayatini ezo bw'ajja mu makka ne bamugamba tulina omusajja wano bw'ati ne bw'ati buli ajja mu makka nga bamugamba tulina omusajja mulalu nabagamba bambi mumundage n'ajja waali bwatuuka ewali nabbi n'amala okumubuuza nti baŋŋambye ebizibu by'olina naye bw'aba Allah kkiriza nja kusomera ojja tereera ebintu ebyolina ebyo by'oyogera ebitategereka abantu oyogera ku masanamu gaabwe nabbi kyavaayiwira n'agamba inna alhamdulillah awo kyetwagadde olaba inna alhamdulillah era abasomesa ogwo mukaddima gwa bbeeyi tunoonya nnyo emikaddima egy'enjawulo lyosanga anoonya oluusi njagala gusembeyo kino istakallat bwe gityo ono gwe nalaba akapapula kamugwa nako naagira ogenda okanoonya ebigambo ne bibulaawo mu kutuba olw'okuba ayagala emikaddima nti jigira abantu olwo gusembe bwe gutinge no babuukamu bwadde eno la tetwekaka nnyo guno mukaddima mulungi ogwa nabbi gwataatanga osobola okukwata n'ogukozesa inna alhamdulillah nahmaduhu ونستعينه ونستغفره
bwamalo guma la yovu imagine amugamba nziriramu ebigambo ebyo nasituka na binabiddamu n'ogwokusatu namugamba mbutufu ndabye kubalogo kubasamize kubalika empewo bino ebigambo byamazima era gwemad yatola shahada nasina muka Almuhimu chetuagade muti nabi wa yaliya taandi kwa kuogira tiagamba bismillahir rahmanir rahim. Obati yagamba a'udhu billahi mina shaitani rajim. Kati insonga yita ganyo na dalaba bulize. Masomesa. Bobo taandi ka inna alhamdulillah. Sosi kutani kana istiaadha nchi ulila nyoku zi radio tv. Watu nga geno kutani ka'udhu billahi mina shaitani rajim. Wa bismillahu hakatha. Ne cheta kwa kunonya obulunga mwa nabi. Kumbera yonna yonna. Kati weyaringa atandika, watu weyatandika anga, sallallahu alayhi wa sallam. Na shekhe buatandise. Ila niba nabi abaku lembira, nabi Suleiman. Weyaria wanikiro mchalo uri, watanda wana kusilamu kabalqis. Gena muswatu namli. Ya gamat, innahu min Suleimana, wa innahu bismillahirrahmani rahim. Weba tuniba nabi ubatandika, waba wandika. Ni waba wandikira mukafu. Nubo wandikira musilamu, watu bolino kutandika. Biithinihi, tabaraka. Wa ta'ala nena bibwa to yakola ngene ba sahaba bal bali ba wandika qur'an yitulino olwalero bonna ba chegata konti baina tandika na basmala kati okuandika konna bwe kutobo kulino kubera bi idhni hi tabarak wa ta'ala wali wenje olo wakati wa basmala ni tasmiya basmala kwa kugama bismillahir rahmani arrahim tasmiya kwa kugama bismillah ere nkole ntufu E wajira basmala yobote kao. Ne wajira tasmiya yobote kao. Ngogendo kusama Qur'an, basmala. Ngogendo kulia, tasmiya. Tebakisa ngogendo kulia mamu basanga na agira nengwe yebulunchi. Auzubillahi mina shaitana rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bobo ngogendo kulia, samillah ogamba bismillah. Nonyo bulunga mbwa nabi kumbera yonna yonna. Tole tambera ya kaluba. Tikati, ala bismillah jiru. Nedda. Ni dini si yafe tuina kugoberera tuvola omuko amanyi byasango musajja asala baada la asr makuba gamu yali asala baada subh namugama nti osala namugama ngano okusala Allah nabonereza okusala namugamba yu'adhibuka ala mukhalafati sunnah Allah jakubonereza kuva ku sunna kukola yambaka waddo sala ni sala yajakubonereza tuvola Umar yakulu kusaku maziga ngasomye aya ziri Zimu suratul ghashiya. Zine nzivu nulea. Nemu kuzivu nula yeyo. Hal ataka hadithul ghashiya. Ujuhu yawma idhin. Khashia. Amilatun nasiba tasla nara. Amila bakula. Niba sala. Niba kungana. Jibi gwera wa. Tasla naran. Allah gina bate kamulira. Tuwe walo kubamu abu, abakola, nokola, nenga, end results. Za kutu wala muriro. Wala iyadhu billah. Ithan, wajira bismillah. Bismillahirrahmanirrahim jibtekao. Wajira tasmiya bismillah, iraji utekao. Ngokufuru mamu nyumba, hadithi itufu. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Wala hawla, wala kuwata. Illa billah. Togama bismillahirrahmanirrahim. La. Jirekenga nabi wa yajiko samu chifeche. Wajira bismillahirrahmanirrahim. Ila jiboteka wa hakatha. Basmalee na makulugayo magazi. Ilama nibaji gazi ya nibaji nyonyola mbitabe binene. Nembu ufunze kuba kusaba Allah buyambi. Tolinacho inzakolo kujahunga Allah kuyambi yeko. Nebo ya gala situla mukono guno. Wabasa zeo Allah te guvawa. Zite kusobola kuvawa. Okusala ku Allah ya kuyambako. Banji nge salaba jimanyi. Nga sobolo kubulire. Inempa jibweziti. Nenga tabiriko. Nagwe mmanyi yali msajia muazini. Nga line dobozi. Yali mubuwa isao. Nga amalo kwazina subu hibulunja. Asula na muzikiti. Neolu moro kwa zinasubu inga kwati inga tuza agenda. Abazi ni demo misale sola ya mwa. Kati okolo mwini mugu na guona. Chofala tifina kwetu kuza. Allah kuyamba. Sheikho kuandike chitabu mga chino. Nukumanti yafaa katifetuki ya chisoma. Allah ya muyamba. Chofala nebo ya chitandika. Obo saba Allah kuyambe.
nemukulia woboge ndo kulia eyo bau eriko lil isti'ana kusaba Allah kuyamba emere gende yo efulume bulungi osobolo jiria negane kufukira obuzimu nekutuga ne oba neganira munda baga tachafuluma tugendeke mulago biganye omutwale ke China omutwale ke Japan nenga mmereje waliango yagala China omunywa baga tafuluma tufuna obupira tukole katibyo na Allah kuyamba ekitabonga kino Allah yamuyamba mmanyo nokubantu kya kisoma kati bwatandika ne basmala basaba Allah muyambe kati aga makulu geta ago kusikabuli bobo okola ibada Boboye ogama bismillah tochogera bogezi nti kyajja bwe tubatugenda okulya tutandika na bismillah anti abasilamu bwe batyoboye batandika nedda sika makulu ago nti emmere eno Allah yanyambako okuba nti ekola bulungi netambula nesobano gifulumya nenzimba omubiri tasoma busomi kuleka nga bwe tusoma al-fatiha togedde ku aya nga tusaba Allah okulungama ekyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab eraya kiraga Nagamba bamkuba tusoma al-Fatiha mirundi ejunna nega teina bufumbula mbwafe somango kimanye no duwa nsaba Allah ihdina as-siratal mustaqim sika makulu ago nti ay Allah teka kukuwa line dunji eritwala mujjana tasoma busomi nti al-Fatiha tuino jisoma naam jisoma niwa makulu ago gasika ekubo lino lyo saba Allah olwana okulitereza Olwana mubulambo okubera nga nabbi bwe yali basahaba. Wallahi chewunyisa nti esulo omuntu agisomeeyo n'omusanga mauledi n'omusanga maddagano humbogo n'omusanga ngaali mukakicya owenjawulo ninga asome esulo eyo bwaki agiyisa buyisa ku mumwa kati kikiba kibi kati eno basimala sheikha agitandika ng'ina amakulu aga manene kusaba Allah bismillah wesigamira jali n'omwegayirira kuyamba ku kyonna ky'oba ogenda okukola wano bw'oba ogenda kulya bw'oba ogenda kuwandiika wahakadha Allah akuyambeko jalla jalalu Allah erinnya lya Allah lino amanya abasinga bagamba lyerinnya erisinga amannya gonna era bw'aba ayogera amannya gonna agazza ku lino nga mu suratul hashri ng'eggwako huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa n'ayogera amannya ge nenga soka kogera lya Allah ebigambo ebirala webiri kubamanya baleta amanya ne bagamba al-hayyu al-qayyum nama ne abasinga bagamba linye lisinga amanya gonna lya Allah era teritumi wa muntu yenna na kintu kyonna lya Allah yeka jalla jalaluhu amanya gate kulomo miteke esatu wananda abantu bamba buzabuzibwa nosanga agambye gundi wa kitibwa na kitibwa kya Allah yeka La teba asobi, mulimu abantu abeegira batyo mu tauhid, ne batya mbu bogamba gundi wa kitiba, kitiba kya Allah yeka, gundi mugagga, Allah ye mugagga, togamba nti gundi mugagga, nedda ojabona abona bona, otategeera enteekulula mweno. Enteeko amannya agasookanga ga Allah yeka, tegayitibwa bitonde, ng'erinnya lya Allah ar-Rahmani, agumannya ga Allah. Tolina deita muntu yenna. Era omusajja gwe bayita Musailama al-Kadhab saba limba yeyitako erinnya lya Rahman. Allah namuwa ekitendo nga ne bw'omunoonya mu bitabo nga tokitaddeeko akubula. Olina kiteekako ng'omunoonya omusajja omuyita Musailama al-Kadhab saba limba. Bw'oga Musailama ayinza okubula. Ne bakuwa ebitabo mu bikola n'omunoonya n'abula. Olina muteekako saba limba. Ayiteka kerinya lya Allah Musailama al-Kadhab katerinya ar-Rahman Allah nama al-aguga Allah yeka jalla jalaluhu tetugayita muntu mulala yenna oba kintu kirala kyonna ne wabeera wa amannya nga mushtarak tugayita Allah ne tugayita n'abantu oba n'ebitonde bye walillahi fiha al-kamal wanonna ebibinja bingi era byabula nga byo birowooza mbu olwo byagala nnyo Allah kyovula bw'olowooza eddiini yo obutagijja ku bamanyi mbw'ogyetegeerere obula bino ebibinja bingi ebyabula nga biva wano mu byo bitukuza nnyo Allah ebimu ku byo ne bimugyako n'ebitendo bye tolina bw'oga nti Allah alaba ng'ate nange ndaba
Toina bogamba nti Allah awulira ena nga mpulira. Obubuze Allah ne mumfula kigala ne mumfula kasiro. Kati watugaa nti omuntu alaba naamu omuntu alaba ne okulaba kwe okwa wansi. Nti kuine okukoma wawo. Ni kwa Allah nga kwa waggulu ne mukiro ekikwafu. Ngasobola okulaba akawuka akaddugavu nga kali ku jjinja eriddugavu mu kiro ekikwafu kwe kulaba kwa tokugeraageranya na kwa mutu naamu omuntu alaba naye okulaba kwokwo kwa wansi okutono kati mulimu amannya nga bwe gatyo nga bw'onagamba almaliku omufuzi omuntu mufuzi naye afuga wano oluusi kafamire ke oluusi eggwanga lye naye nga bw'agende walala gwebezesa oluggya gwebezesa ttooyi Nenge no bamanyi mufuzi. Falao bwe yali ali emisiri nga yafuga yayogera. Naye Nabi Musa wadduka n'agenda Madiana. Omusajja omulongoofu gwe yasanga yabamugamba yali Nabi Shu'aib. Yamugamba na jewuta minal qawmi zalimin. Owonye ekibinja ky'abantu abali az'amaanyi. Eno obufuzi bwa Firawuna na tebuliiyo. Kati bwe tugamba omuntu nti wa amaanyi. Amaanyi g'omuntu geega n'aga wansi. Ag'okusobola situla ebidomola bisatu. Olonti wa amani. Sige geto gira kwa ga Allah. Allah amani giga hawa guru. Agendo kuteke guru esibyo nabiyo na mochibatu. Asamawatu matuwiyatun biyaminihi. Subhanahu wa ta'ala. Kapituga amamanya. Ntigundi wa chitiwa. Chitiwa chicha wa sike cha Allah. Naam wade. Chifana nyena ye. Banna tawhidi bakulaga. Tiwuli bwe twogera ekintu ku muntu kiba kye yawulidde ku ye. Bali olaba ne ku bantu bennyini. Ogamba nti Ibrahimu alina amaanyi. Ne baleeta ne Sulaiman. Amaanyi ga Sulaiman malala n'aga Ibrahimu malala. Naamu wadde bonna balina amaanyi. Agooli ga kusitula bidomola bisatu. Agoono ga kusitula bidomola bina. Kati olaba mu bantu bennyini kirina enjawulo olwo ku Allah. Kati yao tuwabuza abantu manji. Tawahidu wabayono ni kira. Ugambo tanti Allah alina kino. Atenga nafe. Nedda bitege ya nebulichimu muliango guacho. Allah ulira okulira kwe. Naam. Allah alina matu. Naam. Gafana na gomu tu. Nedda. Togamani. Auto yingirao. Ngabo gamba kamiu kalino kutu. No mutu. Obato genti omutu. Mfana nyiriza kamiu nedda. Kamiu kalala no mutu mulala. Amatuga kamiu malala na gomu tu. Wahakadha kubitendo bya Allah byonna. Bismillah. Kati omuteko gwokusa tugemanya nga gabaddu. Tegayitibwa Allah. Tegayitibwa Allah. Nga goyinza okuleeta Ibrahim. Yunus. Naga bulijja gabantu. Sekalala. Kigundu. Wakaima. Ago gabantu. Tegayitibwa Allah. Jalla jalaluhu. Kituina okutegeera ekirala nga tetunna livaako erinnya lino amannya ga Allah tumala funa bujulizi okulimuyita n'ebitendo bye. Waliwo abantu abeetuminkiriza ennyo mu kutenda Allah ne mu kumuyita ne boonoona tawhid. Tulwa okuba yatendeza nnyo musajja wa bigambo n'omulira ng'atandika okwogera kasooka okutendereza ku inginiya w'ensi eno. Erinnya Allah teyali eyita. Era bw'olugendo lyetoola mu tawhid oyinza osangamu obunafu. Allah yakola bw'ati simanya liiso ddene. Ebyogendo byetegereza sibirimu obunafu. Allah bw'oba omutendereza mutendereze nga bwe yeetendereza ne nabbi waffe bwe yamutendereza. Guno omulyango tetuguteekamu lujanja. Tetuguteekamu bukodyo na kwogera kuleetawo buntu bwanjawulo. Kino tukimanye nti eneddiini. Si ya kunonya ebintu byanjawulo tuleteyo obuntu obwewunyisa Sheikh leero yazina ebigambo badde si la bw'oba oyagala kunoonyayo bipya mu ddiini giveemu tosomesa kwata kitabo onoonye ebituufu okuva ku nnabbi asaba ebaa tusomesa iye ddiini toleetayo ebintu ebyanjawulo leete ebinaasesa abantu bagwe n'eri babuuke Sheikh leero yayogedde nedda eddiini si ya katemba Siya kunonya kino ne kino uhakana. Tubere begendereza. Mumbere biiznihi tabaraka ta'ala. Ar-Rahman ar-Rahim. Ibn al-Qayyim rahimahullah yagamba gana manya abiri kigamba kiyalonda waluwe bigamba ebirala. Ne yalaga nti erinnya lya Ar-Rahman gonna gategeeza kusasira. Ar-Rahman ar-Rahim. Gonna kusasira kwa Allah.
ne yagamba arrahmani kusasira kubona am arrahim khas kweyawulidde ku banna tawhidi balina obusiraamu obutuufu era nga Allah bwe yagamba wakana bilmuminiina rahima naam waliwo abaamanyi abasika ku muguwa ku gundi eyo bagatusa okukozesa eno neeno naye ibnulqayimu kyeyalonda olabanga manyi bangi bakitambulirako kyerinnya gonna gategeeza kusaasira naye eri arrahman kusaasira okubona bamuvuma ozaala okola kino ne kino n'abagabirira abagamba ndi omu nebamugamba muli basatu n'abagabirira abagamba nze nkola kino ne bamugamba olimba wahakaba naye waliwo okusaasira nga kwabakkiriza bokka kuno alijja nga takirina ekitendo ky'obukkiriza Allah talimujja mu muliro yauma alqiyama tusaba Allah atuteeke mu abo abatereeza ekigambo ekyo ekinene ab'ebitiibwa munzikirize ntandikeko kati kitabo kino ku bigambo Sheikh bye yatandika nabyo yali dduwa katugikooneko gye tuba tufundikira nayo biiznihi tabaraka wa ta'ala alqawaidu al-arba tukirabye omutwe gwe yaleeta giba misingi omusingi misingi ena omusingi bwe gufa ekizimbe kiba kifudde bino byagenda okuleetera bwe bifa eddiini yebe efudde togirina bibanga bikolo musingi gubangira kikolo olusi kikozesebwa ng'empagi empagi bwe evuddemu mu kizimbe kiba kigenda gwa nga bw'olaba essalati empagi nnene mu busiraamu bw'evaamu tolina busiraamu kati n'omusingi bwe guba mufu obusiraamu bwobufu Sheikh yagamba tutandike n'edduwa eyokka yatandika nayo wallahi Sheikh ono mulungi ne basheikh abalala ba umma ne babantu abamuvuma ofuma ote Sheikh engono n'olaga nti mubi balugezigezi balina kino ne kino ddaba ebitabo bye byonna bw'obyegendereza bw'aba abitandika atandika kusabira ku bantu Allah basaasire abanywese ku bulungamu yakitandika n'agamba as'alullah alkarim rabbal arsh alazim an yatawallaka fi dunya wal akhirah nsaba Allah as'alullah nsaba Allah daba sheikh bwakusabira laba omutima gw'omulungi gonna omutima omukkiriza yenna gw'alina okuba nago eri baganda be bonna n'okuviira ddala ku bassahaba Allah yagamba bwe yayogera kubakkiriza abajja oluvannyuma lw'abassahaba yagamba walladhina ja'u min ba'dihim suratu lhashri yaquluna rabbana ighfir lana wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman balina ebintu bibiri emitima gyabwe mirungi Allah ngabo yagamba rabbana ighfir lana wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla emitima gyabwe tajirimu kakuku tajiri mbuchafu eri baganda baabwe ate kirala ennimi zaabwe Allah abogedde ko bogera bati yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina tebachawo baganda baabwe ku tauhid babaagala emitima ekiriko kirungi n'ennimi zaabwe baganda baabwe babasabira Allah basaasire gundi yaseerera yakola kino Allah musaasire musanyuwe babasabira kati ebaddiini ki eyabana abashiya abavuma bassahaba ne babakolimira buli kumakya azkari za kolimira bassahaba Allah kolimira amasanamu babaita namasanamu eyebaddiini saba Allah atutaasa obubuze atuwe obulungamu kati Sheikh ono yatandika agamba nsaba Allah alkarim alkarim linnya manyaga Allah era obujulizi butuufu watu gambe tu watu ogera kumanyaga Allah tuino kuona obujulizi mu Qur'an ne mu Sunna Qur'ani ayati nyingi nga Allah linya ina alikosa ne mu ahadith nga nabi alikosa alayhi salatu wassalam era makulu galyo magazi alkarim ijtimaa'u sifatu alkhair dikunganya ebitende ebirungi byonna terivunwa na kigambo kimu kyokka wabula buli bitende ebirungi byonna byonna byekuŋŋaanira mu linnya lino alkarim alkaram ebitendo byonna ebirungi byomanyi abirina Allah jalla jalalu lyerinnya lino eryebbeeyi eddene lyeyakozesa mu bifo ebingi ebijjudde mu Qur'an kati Sheikh lyatandise nayo naga nti as'alullah alkarim nsaba Allah omulungi alina ebitendo ebirungi ebyawaggulu
Rabba al-arush. Omulezi wa arush. Rabba. Ajeyo arushi. Allah mulezi wa bitonde byonna. Alhamdulillahi. Rabbil alamin. Bitonde byonna byonna ne ajeyo arushi. Byonna bitonde Allah yabirira, yabirisa, yabigabirira. Ne ajeyo arushi. Olokuba yesinga. Byonna byomanyi. Yesinga bitonde byonna. Yesinga eggulu. La jalalu. Teriyo kigisinga. Kitonde yagitonda Allah. Naye teriyo kigisinga. Arushi ya Allah. Tabaraka wa ta'ala. Wa yahmilu arusha rabbika fawqahum yawma idhin. Thamaniya. Yetoldez malaikezo munana. Nabi wera yogira kwe mokuzo. Naga kujikutendera. Yitenda. Urunulujiru kibanga mene. Arushi ya Allah. Chechitonde chisinga. Era teriyo chirunji. Mubirunji biyomanyi chisinga. Akube chirunji echiri waguru ye Allah. Na singirali esanyu eriri wedene. Nga matuwala biku Allah. Arushi ya Allah yo. Mujahid yewe yalavunla ayiri musuratul isra ya gamanti Allah jajitu zako nabi sallallahu alayhi wa sallama asa rabbuka an yabathaka maqaman mahmuda suratul isra Mujahid ibn Jabra yalavunla ayiri wakumanti haditha mamba ala gerimobu nafu mamba ajikiriza ti maqaman mahmudu jalina ya mirundi yabiri okugendo n'ovunama n'asabira abantu Allah n'abajja mu bbaliro ekyokubiri Allah kwe kumutuuzaako ku arushi jalla jalalu era ffe tukikkiriza nti Allah ali ku arushi eno aqida nfu emenyerawo ddala obusinaamu senga bakubuuza nti Allah aliwa ali buli wamu nabbi bamuleetera omuwala n'amubuuza aina Allah naga fisama ali waggulu nabi namugamba mumute fa innaha mu'mina omuwala oyo mukkiriza musilamu ataline ekyo ngagamba nti Allah ali buli wamu si musilamu tukyegendereze nno sangane mbitabe ebimu nga bawandiise Allah sima God is everywhere Allah is everywhere eyo nzikiriza nfu emenya otawhid Allah ali ku arushiye waggulu era kino ekireeta mu bifo musanvu mu Qur'an na tugamba arrahmanu ala al-arshi istawa mifo musaf aliku arshi Allah talibuli wam tine mutoyi tumusangayo ne mukasasiro mubala buli wam wonna wonna la inzikiriza nchafu ilmu ye libuli wam naam ilmu ye okumanya kokulu buli wam wonna tewali kiniza kumwekwe kanti kino kyo ngeri gye kiri mu kizikiza la na yeyenga Allah aliku arushiye eyo nzikirizo ya tauhid omuntu gwalino tambulizako obulamwe abamukirize kya kirina abane kino nti ali buli wamu simukiriza kati asabiye nga akosa arushi kye kitonde kisinga bitonde bya Allah tabarak wa taala sheikh kya tan singa saba Allah mulizi wa arushi al-azim al-azim kisoboka okuba nti ategeza arushi obanga ategeza Allah Irachi kuzayo, wetuga amba avuimu omu nene yowebei. Wetuga amate arushi nene, eba yinkana kane Allah. Nga wetuga enti omuntu munene. Tuwa tumayinkana omuntu gudi munene. Obunene buwe irabu kumao kubunene buwe. Tetugeza ako bifana nyiza kino chale tele bibi njie bimu okubula. Bufaka nti atoga ame munene hati. Irachi yensoma ya msura tulburuj. Tusobolo kusoma dhula arushi al-majidu. Wabele tugamba dhula arushi al-majid. Dhula arushi al-majidi. Al-majidi chibachidaku arushi. Yetuwa tegeze nene gulumifu. Wabele tugamba al-majidu Allah wetuwa tegeza. Katine wano al-azim chisobo kachonama kulu matufu. Wetuga chidaku Allah. Wabele tuga chidaku arushi. Wabunene buwa arushi. Bunene buwa eno. Bunene buwa Allah. Bunene buwa butenka nika. Tawhidi no munyweza bulungi kutegere.
yagamba nsaba Allah oyo wekitiibwa anyatawallaaka fi dduniya wal akhira, nsaba Allah akufuule mukwano gwe. Allahu akbar. Laba sheikh ono gwe bavuma obulungi bweri abakkiriza n'okubasabirako n'okubaagaliza ebirungi, Allah bw'akufuula mukwano gwe, oba okyayagalani? Muli mukwano gwa Allah. Yaba akulwanirira nga muhadith eya Abu Hurayra eri mu Bukhari. Allah tayagaana kukwatako bw'ofuuka mukwano gwe. Man aada li waliyan faqad aadhantuhu bilharb, yenna kukwatako Allah amugulako lutalo. Tayagaana kukwatako. Okufuuka mukwano gwa Allah singa ababuze bwe balowooza buli omu akisobola. Kola ki? Goberera nkola ya mbaka sallallahu alaihi wasallam, kunywerera ku busiraamu obutuufu, kutya Allah mubutuufu bw'okumutya. Mikwano gya Allah si nti babeeraawo nti ogonda asanga ng'atambula ne tasbihi ennene, ntyeyo mukwano gwa Allah nga bino bye boogera mbu gonda asanga nga ayinza n'okujja n'agamba enkuba tetonya. Muli abasajja abo balina eddiini, buli besanga abantu babyogera basajja edda bajjaffe basajja abo balina eddiini, ng'ajja ku mukolo ng'ogwo ayogera ekigambo kimu bwe kiti nkuba tetonya. Bwe batyo bwe babatendanga obwo bulimba, ezo shayatini ze bakozesa awo bwe bawaana bwe batyo, engoye ziri eri wansi zeera, tebalinako bufu. Goberera nkola ya mbaka, ezo shayatini. Mukwano gwa Allah omutuufu abeera ku ddiini, alina tawhid, alina sunna. Si ekyo gye namutegera nti yeerangire nti bannange ndi wano nze nkola kino, alina ebizibu mu jjela, osobola n'obbanga tomumanyi nga gyali naye nga tomumanyi. Era bw'abanga mutuufu tayinza kweraga kubanga ekyo Allah yakimugaana. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, temwetukuza kweyogerako nze gwe mulaba, nze gwe mulaba eddiini. Nedda mukwano gwa Allah kati kino buli omu asobola okukifuna. Kukola atya? Kugoberera bulungamu bwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akusabira Allah akuteeke mwabo Allah bayagala. Sheikh gwe bakolimira gwe bavuma, ebigambo byo biwulira byatandika nabyo ebinene n'omutima gw'omulungi eri baganda be bonna bonna baalabyeko ne batalabyeko rahimahullah. Allahu waliyu lazina amanu, gwe mukwano gwakusabira Allah akuteeke mwabo. Agukusabidde fi dduniya wal akhira, ku nsi kuno Allah akwagale ne ku akhira, duwe nene ku akhira akwagale. Abantu bagenenga bagwa mu muliro, gwe Allah akuyiseewo ku siraata. Balaajana bagenda mu muliro, gwe Allah akuwejjana. Balaajana bakola gwe ng'oli mu byengera byakusabira ebyo, yo sheikh gwe bavuma. Ye sheikh oyo Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Edduwa ekyagenda mu maaso tujja jjongerezaako, akyasaba alina byatusabira ebirala ebinene nga tannayingira mu kitabo. Wallahi omutima gwe mulungi, ogulaba omutima gw'omumanyi ng'ono omulungi eri baganda be. Ne wallahi bw'osomanga bino weewuunya abantu abo bavuma ne babakkakkanya nga kino ekibinja ekyazze. Bali eyo mbu Azhari basindika omuntu ow'enjawulo nti abo bawahabi olwo bavuma mbu tugobera Abdul Wahhab wahakadha n'ebirala. Munaayimirira mu maaso ga Allah, munaayimirira mu maaso ga Allah nga n'omumanyi oyo alyawo Muhammad ibn Abdul Wahhab, okwagala kwe yalina eri obusiraamu, eri tawhid, eri sunna. Allahul musta'an. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran waffaqakumullahu tabaraka wa ta'ala lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.